Atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe ettonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo bogombogo kyewagula ezaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe ebigambo by'ogenda okuwuliriza mu bbaluwa eno okubikkiriza oba okubigaana oba okubikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga Katonda eyeetengeredde. Weewaawo ebbaluwa eno eva eri omwoyo ku bannaffe ku myoyo egikola essomero erya Maama Nattimba. Mbalamusizzaako mwenna baganda bange abasamize oba emyoyo egitudde ku Maama Nattimba era nga yemmwe batukiikiridde ku sseŋŋendo eno nga twogerera mu mwezi guno ogwa October 2021 nga tugenda tutuuka ku ntikko ey'amakyusa sseŋŋendo Maama Nattimba n'eri omwana w'omuntu biri mu kaseera ak'akavuyo n'enjawukana ey'ekika ekya waggulu mu ngeri yonna. Enjawukana eno eri mu buli ndaba y'omwana w'omuntu. Muganda wo oba muganda wange n'abeera nga alwanagana eri muganda wange kiringanga ekyetaagisa ekyamagero okusobola okubeera nga tuva mu lutalo luno. Olutalo olulabika nga oluzibu okuggwaawo naye ng'ekituufu twetaaga kyamagero. Naye kyandiba nti tetwetaaga kyamagero ekyo ekiva mu ggulu, naye twetaagisa okubeera nga tuggyawo emyoyo egyo egy'ekizikiza, emyoyo egyo egy'abavampire, egyo egiri ku Maama Nattimba egimuluddeko nga giteeka era nga gikyusa endowooza y'omwana w'omuntu nga gigiprogramminga okwesaanyaawo. Naye ng'omutonzi olina okwebuuza mu ngeri eno twetaaga kyamagero ki era ekyamagero kye ki? Nga tugoberedde ensoma y'ebyamagero, ekyamagero kitegeeza enkyukakyuka mu ndabamu y'ebintu okusinziira ku bwannamunigina obwa buli katonda muntu. Enkyukakyuka mu ndaba y'ebintu bino eri ffe gye tuzze tulabamu okuviira ddala mu bujjajjaffe eyimiridde mu ffutwa, mu ffubitizi, mu bunnanfuusi n'okwerumya okuviira ddala emabega okutuuka ku kaseera kano we tuyanirizza eddembe n'okwagala eri okutegeera okwo okuliwo akadde kano ke tulimu olunaku olw'olwaleero. Essomero Maama Nattimba lyateekebwamu ebirowoozo
eby'ekizikiza ebiyimiridde ku bulimba ebituddemu endowooza eyo ekuteeka nkubeera nga otambulira mu bulamu obwayita mu kifo ky'oba olwaleero. Mu ngeri eno twajja tutendekebwa era ne tubeera nga tunnyikira mu ndowooza eno ey'obulimba. Endowooza eno etuuse paka mu lunaku olw'olwaleero. Era etuzibidde ekkubo obutalaba birungi ebyo ebiriwo mu kaseera kano. Ebyo byonna ebigenda mu maaso ku Maama Nattimba olunaku olwaleero biraga obumu obw'ekizikiza eky'endowooza ey'obulimba obwawamu obutudde mu buli muntu. Eri ekyo kye tulaba olunaku olwaleero kiraga ebirowoozo ebya buli muntu atudde ku sseŋŋendo yonna. Sseŋŋendo eno yatondebwa era n'eteekebwamu n'efuna enzikiriza ey'ebirowoozo egikuumidde emabega. Nga tusinziira ku nsoma ey'ebyamagero, ekyamagero kino kye twetaaga amakyusa agatutwala ku mutendera ogwokutaano ogw'okwagala. Ekyamagero kino kye twetaaga y'enkyuka mu ngeri gye tulowoozaamu, ne tweggyamu ebyo ebikadde ebyatuteekebwamu nga tuli wano. Enzijukira yaffe eyina kukwatibwa nga kalira. Era tuyina ekyokusalawo ku kiki kye tulina okulowooza. Buli we tulowooza ebyo ebikoleddwa emabega, era endowooza yaffe n'ebeera nga buli kiseera erowooza ku byo ne tubijjukira, ne bibeera nga buli kiseera biddukira mu ndowooza yaffe, buli kiseera tuba tweteeka mu kalipo ak'obuzito, ak'obuwunike, akenge ak'okubeera nga tetubeera mu ssanyu, naye buli kiseera ne tuyagala okubeera nga tutambulira mu kuwoolera. Jjukira nti byonna bye tuzze tuyitamu bireeta obulumi eri olunaku olwaleero, era ne bituteeka mu kaseera akatasobola kubeera mu bulamu obweyagaza obw'olwaleero. Obulamu obw'olwaleero bwe bwetaagisa okubeera nga tutunuulira. Tusobola okwewonya baganda bange, tusobola okuwonya ensi eno we tukkiriza tweggyemu endowooza eyo enkadde. Tusobola okweggyamu endowooza n'ebyo ebyayita eby'obulimba bye baatuteera mu ndowooza yaffe, ne tweddiza endowooza ne tujjukira obutukuvu obwo bwe tuli, ne tujjukira amazima ago agatutuddemu nti ffenna tuli baana ba Katonda.
endowooza yaffe we tunaagitereeza ne tugiteeka mu ddembe era ne tugiyiwamu okwagala okwo okutulimu. Era ne tukola ne tufuna okuteebereza munda mu ffe nti ensi nga eyita mu ffe egenda kukyuka. Mu ngeri ebyo ebirabika wabweru biviira ddala munda mu ffe nga tutaddemu okwagala okwo okuva munda mu ffe ne nnamuziga oyo ali munda mu ffe n'asobola okubeera nga ateekawo ebyo bye tulaba wabweru. Nga tuli mu mayengo gano ag'omutendera ogwokusatu, ebirowoozo byaffe byateeramu okubeera nga buli kiseera bijjukira eby'emabega ebyo ebyayita. Naye kati nga tugenda mu mutendera ogwokutaano, tuyina okubeera nga tweggyamu eby'emabega. Tuyina okubeera nga tutandika okulowooza ebyakaakati era ne tulowooza ki kye tuli mu mazima ago agatutuddemu mu budde obwakaakati, kubanga bwe buzaaliranwa bwaffe ng'abaana abatukuvu aba Katonda tuli batukuvu. Katonda yatutonda mu kikula kye. Yessaawa ng'omwana wa Katonda osalewo. Kitono nnyo, kitono kusalawo, ate era ne w'obeera okitunuulidde sina kusalawo. Si kusalawo kuzibu, naye kukkiriza bukkiriza nti nsazeewo, ndi mutukuvu era ndi mwana wa Katonda era ndi Katonda. Tusobola okusalawo okuggyawo ebyo eby'emabega ebitulimu. Tusobola okusalawo okweggyamu ebyo byonna endowooza eyo ezeetulumya era ng'etudde mu ndowooza yaffe mu bwongo bwaffe akaseera konna nga buli kiseera yeetooloola mu birowoozo byaffe. Kino si kyangu, manyi si kyangu eri bangi, naye mulabye nti batutaddemu obulimba bungi nnyo, obulimba obwo obw'okwesosola, obulimba obw'okweyawulamu, okuviira ddala mu buto tuzze tutendekebwa okubeera nga buli kiseera twesongamu ennwe, nga buli kiseera tukyawa baganda baffe. Era buli kaseera tuyina okuyaayaana okubeera nga tuteeka obulumi bwaffe bwe tuyiseemu eri abalala. Naye amazima agamatukuvu agatukola tegasobola kusalirwamu, tegasobola kusazibwamu, naye tulina gayimusa. Ne tusobola okubeera nga tudda mu nzijukira entukuvu, ne tweggyamu eyo enfu gye tuzze tuyitamu akaseera konna. Ebyo eby'amabega bizze bituteekamu obukyawu olunaku olwaleero, bituteekamu enge. Mu ngeri eyo eddembe ne litasobola kujja, okuggyako nga
tulowoozezza ne tukyusa endowooza yaffe ne tweggyamu ebyo ebyayita kubanga byayita. Maama Nattimba ssomero eryo lye tulina okubeera nga tuyigiramu okwagala. Naye okuviira ddala mu buto tuzze tuteekebwamu bazadde baffe abazze batulabirira, eyo gye tusomera mu byobufuzi, mu by'enzijanjaba, mu nzikiriza. Era nga kati ge makungula ne tulowooza nti byebyo bye tuli, nga batuteekamu njawukana ne tulowooza nti geego ge mazima gaffe, ekintu ekitali. Yeeno engeri sseŋŋendo weeyina okubeera ng'etambulamu mu buzira. Twateekebwamu okusosolegana ne tukula okuviira ddala mu buto paka mu bukulu, ne tulowooza nti eddiini y'omulala olina ogitunuulira era n'ogirengezza, n'otunuulira nti ekibiina ekimu eky'obufuzi kiyina kukyawa kirala, ne mutamanya nti nno ate ekyo ekifuga kye kyateekawo ekyo ekikivuganya. Namwekyayira obwereere ne twekyayira obwereere. Abaddugavu ne tulwanagana eri abazungu, abatono ne bakyawa abanene, abagagga ne balinnya ku baavu. Bino byatuteerwa mu butwerwa. Yeeno engeri gye tusobola okukola ekyamagero ne tuteeka enkyukakyuka mu nsi yaffe. Yeeno engeri Maama Nattimba essomero gye likolamu. Kyagambibwa nti ebibi by'abataata bijja kululuma n'eri abaana. Olwaleero kye tulaba, kubanga twakisiga mu famire zaffe okuva edda n'edda ne tutandika okubeera nga tutambulira mu bulamu obw'ekirooto. Endowooza etuddemu obulimba, endaba y'ebintu etuddemu obulimba obwereere. Era ne tukkiririza mu ebyo bye twasomesebwa nga tubiteeka mu ndowooza yaffe, ne tubikkiriza era ne biyingira ne tubinywererako okutuusa olunaku olwaleero. Buli Katonda muntu atudde wano yakwata n'ateeka endowooza n'enzikiriza eyo ebeere nga yeefuga ebirowoozo bye n'enneeyisa ye. Naye ekyamagero ekitukuvu kiyina okuggyawo endowooza eno. Ekyamagero ekitukuvu kiyina okuggyawo bino byonna kubanga kitukuvu. Essomero Nattimba twajja kuyiga kwagala.
era nga ffenna tuli batukuvu abaana ba Katonda. Mu kikula kyonna ky'olimu tewaliiwo kyonna kiri wabweru wa Katonda. Ffenna na buli kintu kyonna kitukuvu. Era nga ne maama Nattimba essomero liyitibwamu mu butukuvu. Tewaliwo kikyamu kyonna kyali kibaddewo. Ffe emyoyo emitukuvu yeffe tulina okubeera nga tuyiga, okubeera nga tutambulira mu kwagala. Ne tuva mu bukwawo, ne tubeera nga tulekerawo okubeera nga tuyitira mu bulamu obw'okutya. Tuliwo wano okukola nsobi. Era mu nsobi ezo tusalawo okulowooza mu ndowooza ey'obulimba, ey'okutya n'okwesosola n'ey'obukaawu. Naye amazima amatuufu, eno nsobi eri bakatonda ffenna abatudde wano. Kubanga lino ssomero eryateekebwawo okusobola okubeera nga olaba era ng'okula okusinga okufukamirira okutya, era ne tuyiga okubeera nga tukulembeza okwagala akaseera konna. Okutya tekuliwo, mubuliwo. Naye kuteerwawo ntegeera eyo gye tweteekamu. Naye nga mu butuufu maama Nattimba mu butuufu bwe tali mu kutya, naye ndowooza yaffe. Okutya kuno kwateerwawo okubeera omusomesa waffe. Era nga tuli mu nsi eno ey'ebikwatwako, nga tuyita mu kutya, tukuwulirize era tuyige okweggyamu. Ffenna bakatonda abali wano mu mubiri tukola ensobi, naye twajja tusobole okuyiga okwagala. Eri buli muntu yenna ali wano mutukuvu ku lugendo lwe olutukuvu olurimu ebisoomooza, ebirimu ekizikiza n'entiisa eyo eri mu nsi ey'ebirabika. Naye nga ffenna tuli baana ba taata, baana ba taata ne maama. Tuli baana batukuvu aba Katonda. Era nga tewaliwo kyonna kisobola tujja ku busika bwaffe obwo obw'okubeera abatukuvu. Tutambulira mu bulamu obw'obulimba, mu bulamu obw'okwesosola n'okwo kwe twasomesebwa. Era y'ensonga eno lwaki twetaaga ekyamagero mu kaseera kano tuzuukuke, tutegeere amazima gano. Ekyamagero okubeera nga tweggyamu endowooza eno ey'okwerumya n'obwetwewaddembe. Ke kaseera tweggyemu endowooza era tuteeke ebyemabega bibeere byamabega, tutandike okubeera nga tutambulira mu bulamu obw'olwaleero.
oli waddemba olunaku olwaleero okuteeka endowooza eno eri ggwe, eri endowooza yo, muganda wange omutukuvu, omwana wa Katonda, kubanga osaanidde. Tewaliwo kikyamu kyonna kikuliko, tewaliwo kikyamu kyali kibaddewo, ne twateekebwamu ndowooza ey'obulimba, endowooza ey'okwesosola, endowooza eyo ey'enzikiriza ez'obulimba. Endowooza yaffe, ebikolwa byaffe byaviira ddala mu ebyo ebyatuteekebwamu. Naye lino ssomero ssufu eri bakatonda abatudde mu nnyama, emyoyo egitudde mu nnyama, nga tweggyamu ekizikiza n'ebyo ebitukwatidde mu nsi ey'emabega. Ke kaseera tuzuukuke. Yeeno engeri yokka gye tugenda okubeera nga tutuuka ku ddaala ery'omutendera ogw'okutaano ogutudde mu kwagala. Yeeyo engeri yokka ekyamagero we kikola. Yeeno ensomesa ey'ebyamagero. Kye tulina okujjukira nti twasomesebwa bubi. Era ng'ebirowoozo eby'emabega we bijja, jjukira nti ebyabireeta byagenda. Era kye kiseera okkirize nti byagenda. Era weesonyiwe, otambule odde mu maaso. Yeeno enkyukakyuka egenda mu maaso ku sseŋŋendo yaffe. Yeeno enkyukakyuka ey'omuggundu ey'amakyusa egenda mu maaso ku sseŋŋendo okusobola okubeera nga tudda mu kwagala akaseera kano, era tusobole okubeera nga tukayitamu nga tutudde mu kwagala. Ng'ensi egenda era ng'etandise okubeera nga eyeresebwa enguzi n'ebibi ebibadde bifuga n'ekizikiza ekibadde kifuga sseŋŋendo eno. Kyekiseera tukyuse. Nga newankubadde tusobola kubikyusa mu ngeri ey'ebikwatibwako, naye kisoboka okukyusibwa mu ngeri entukuvu ey'omu mutima. Omutima gw'onze naawe n'endowooza yo nga Katonda muntu atudde mu nnyama. Ekyamagero eky'enkyukakyuka kiri mu nzikiriza eyo ey'okukkiriza okuva mu kutya n'odda mu kwagala. Ne tukkiriza okubeera nga tweggyamu enteekateeka ezo ez'ekizikiza ezaatuteerwamu, ne tusalawo tudde mu birowoozo eby'okwagala eby'okubeera mu bulunaku olw'olwaleero. Era ne tujjamu okubeera nga tweteeka mu kulowooza mu byayita, ne tukkiriza tuyimusibwe mu mayengo amaggya ag'amakyusa agaliwo agatuli ku nnyindo olunaku olwaleero. Kyekyo kye bayita amakyusa. Amakyusa agakujja mu mayengo aga wansi ne gakuteeka mu mayengo ag'okwagala. Abaagala ab'emitima, ab'emyoyo,
mubeere bawagizi abalungi. Omutendero gw'okusatu gutuddemu emyoyo egitafa egiddizibwa obuzaaliranwa bwayo, ebyobusika bwayo, ebyobwobutonzi bwabwo. Tuli batukuvu era abaana ba Katonda abajja ku lugendo luno olutukuvu okusobola okubeera nga tuyita mu ndowooza eno ey'obulimba n'ey'okutya eyo eyateebwa mu ssomero erya Maama Nattimba, nga tukkiriza ekyamagero kino okusobola okubeera nga kijja mu ndowooza yaffe ne tukyejjamu era ne tutondawo ebyo ebipya ebitambulira mu lunaku olwaleero nga tulowooza bulungi ensi empya ejja kutondebwa. Kubanga enkyukakyuka etandikira ddala kuva mu ndowooza yaffe. Ke kaseera tukyuse ensi ng'ebyo ebitulimu munda bireeta era bye tulaba wabweru, kubanga y'engeri ensi weeyina okubeera ng'etambuliramu. Ebirimba munda bye birabika wabweru. Abaagalwa, abaana ab'ekitangaala, baganda bange mu kwagala n'ekitangaala, buli kimu kiri bulungi mu nsi yaffe kubanga edda mu kwagala nga kyekyamagero ekijja era ekkubo ettukuvu eryo lye tutadde mu ndowooza yaffe ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu abatudde wano. Omulongo, omu ku mulongo era omwoyo nga ggwe wooli. Tuli ba mukisa nate akaseera kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe.